Amyuka kamisona wa polisi David Manzi anyonyodde nga bwe kiri ekirungi abazadde okutandika okutendeka abaana baabwe emirimu gye bakola naddala nga tebannasukka myaka 10. Omusiribasa kusamu by'emikono ngate noza nakitandika dda era tubwebaza abatandise olw'okutunuulira ewala naye twagala okubeebaza emirimu mingi gye bakola tulowooza nsente kwebakolera omwana okujja obuzi okusoma kiza obutamuyamba mu nsi kumala naye n'oba musambi w'omupiira era otuuka emyaka gy'okomakera bagamba kikyomanyi kusanga kyandikwadde emirimu emirala n'obo mu ngeri y'emu akubiriza abayizi abatikkiddwa okubeera abeesigwa eri abantu be bagenda okukola nabo wakobalaba okumusiba enviiri ssente naye ate nosumula natwa musalo nayaweeyo ssente tooza nti omuntu ayise muwoza nekitaliza kikola kubanga ebimu aba bimanyi mu mutwe gwe so twagala obbaagaliza ekintu ekyo bakitwale mu maaso okwongerako abaana bafe obukugu mu bira emikono ate n'okubasomesa obulungi. Ye omutandisi w'essomero lino John Kasimagwa anyonyodde nga etteeka lyokyusa mu nsoma okugattako ebyemikono bwe lyasanga nga basimbula dda. Omwana muti agendeko agenda akole ekintu kiyagalirako okukola. Omuntu akola ekintu kiyagalirako okukola akikola ayagala ne kirungiwa era bwe ziba ssente zijja ne zimugoberera ne zimusanga mu kintu kyakola ki? Kintu kyakola. Omukolo gwetabiddwako n'omwami wa Kabaka atwala omuluka gwe Namutamba Yuda Mpiima Ssaalongo yeebazizza n'okubiriza abazadde okusobola okusomesa abaana ebyemikono. Abaana batikkiddwa babadde 8 nga bakuguse mu kutunga engoye mu byenviiri n'okwewunda okufumba n'okukanika emmotoka era baweereddwa amabaluwa.